Yego Mr. Isa. Yes, sir. Waliwo olugero lwendi mu kuwandiikako. Ate ng'abantu abasinga bonna amannya ge basongako basonga ku ggwe. Omaze ebbanga ki ng'oguza mwami Katembo emmotoka? Ani? Mwami Katembo, Haji Katembo Hussein. Njogedde ani ono? Bamkitadde mu lugo WhatsApp ndi wa mawulire. Kimbuuziza kiwanvu, okoze bubi. Mutuufu ekyamazima mu nsi muno abantu bafa ate bakwano basika bonna be twabeeranga nabo baafuifuulira. Kati omusajja ng'oyo gumbuuzaako kapyeka disenti twamutuusa we tumutuusizza ebintu bimbuuza ebyo byagalanga nkumanyira nga nkulaba ani nkuwadde namba yange era be mbadde njogera nabaabo abantu ab'enjawulo abaweerako bajje bakoona ku linnya lyo era ng'obutakwetoolooza kuyisa wala nga bagamba oli muteguzi wa mmotoka kye bayita obubbi bw'emmotoka nti olinako eziwerako z'oguziza Haji Katembo Hussein Capital n'abalala b'ogenza oguzaaguza gwoliira wesaabaje so njagadde kumanya enkolagana yammwe naye bwe kuba ku mubuuza omuguziza mmeka ekintu ky'ombuuziza nali nkyali muvubuka ng'omuntu nali nkoze ekoddiiru mu ggala yobanze ndi injiniya naye ng'ekyamazima ky'ombuuzize kinene nani omugube ne muwulira amazima nze bandeetyanga buleetezi nange ne muwa naye nga namuguzanga byuma namawulira ekyamazima ombuuzizza ebintu bingi naye olina ky'obimanyi oba nedda ye namba ya Katembo gyirina Katembo n'omubuuza bino by'otubuuzi simajja gijjako ndimubuuzizza ebimu n'aŋŋamba oli mubbi nnyo kyenjagala okumanya bye nkubuuza olina ky'obimanyiko oba nedda kuba tonna nziramu ati onkandaaliriza musajja gwe sookondeke mu Katono kasirika teyejjusa naye ffe nganze banjogere ngange personally obulimba bukeera amazima gakeerewa owulira lwaki oŋŋambye nti bwe nnaabuuza Katembo bino byendi mu kubuuza ajja kujja kesho musajja gumbuuziza ekibuuzo bye nakuuza Katembo bingi naye obalero ndi mwava asembera ntambuza bigere ky'ogamba nti ye mugagga nnyo ekiteetaagisa ng'obugagga abuggyemu maali gye wamukolera nakyo okugaana okwogera kibanja ekiraga nti ebikwogeddwako bituufu sijja kuwakana babigambye batuufu babawakanye baba mmanyinyi oba oli babatuufu lwaki oŋŋamba nti gwe mwava asembayo ng'ate byewakolera Katembo byamaanyi nnyo era bimutuusizza wala nnyo si bwekyo mu takisi ezoogerwa 18 entuufu wamuwaako meka musajja gwe totya gwa nsonga omwami gwe bayita Charles Omumanyi offline squad mmanyinyo yakukwatako emirundi emeka Charles yangu tomulundi gumu takisi ezaalemanga Katembo ziyagaana ng'okugula waziguzanga bantu ezaziga kyombuliza ebingi ekiro kino naye kiri mbega siri kineda ndi wa mawulire kanebakemundekamu enziramu gyonziramu ebibuuzo byoyo endaga nti byenkubuuza olinakyo bimanyiiko atiwegala nkudiringi ku ssimu nga kuno ekyamazima sikwesize kunkubira kiro n'ombuuza ebintu ngaebyo nga binyani weyagundeetera buzibu yagala kimanya mazima kyokka kyenjagala mazima kigwe manya ekiro kino liyale amazima tegaliiko budde mwami Isa ekyo oli musajja muganda okimanyi bulungi naye emisana bobba ogerera ne bwe nandikusanze emisana erabandingambye nti nga kuleetedde emisana mujja tusibanyiza tutaffe nnyo nga bannamawulire bajja battanyo nga babakuba ate lwaki muteeka obulamu bwaffe ku bunkenke nnyo